naye bwe tukwaniriza ku mikutu egy'enjawulo ne TV ez'enjawulo. Tuli ku ki wano tutandikire awo? Tuva mu struggle batuganye okutuuka ewa muzeeyi era nebaza gonna amawulire amperekeddeko kubanga mbadde ndiko okuddako ewaka nembadde ngenze kubuuza ku kitange n'abantu abamukumye ku kyalo naye twesanze nga poliisi yatuuse dda ku ground neteekawo embeera eteetaagisa kale taata mulekedde nnyiike kyenyeeza papa omuntu ate abadde omusanyufu nti namuzira waka kuba nze wali we banzaala ne banakunemesa batya semba ngenda jirwanira mpaka kuba we banziika ate nga wenyina osooka otereeza nga sinaba nakwetereeza poliisi ekuwadde ensonga ki lwaki eremesezza enkuŋŋaana zo oba okumiitinga abantu bozza okulaba omuli ne muzeeyiwo? Mubamanyi babeera bapanga buli kaseera basose tugamba muzimanyi tuholdinze lukuŋŋaana nga tetugise mu mateeka ne mbagamba munange si lukuŋŋaana wano wa taata nzize kubuuza ki ku bantu nakubuuza ku kitange batandikidde kukola ebyabwe ne batandika okuteekawo embeera basitopinga abantu ne bateekawo entiisa mu bantu namwe mwabalabyeko ate nga kimpadde essanyu nti mutambudde buno olugendo nange era mumwebali tewali kyengenda balyemba kyemutalabyeko. Tutegeezeddwako nti obadde okwatiddwa era n'abamu ku bawagizi bo bakwatiddwa. Babadde bagezaako bakwata omuntu akwatiddwa abadde wa booda wange baazibya amakulu agagenda ewaffe basuze bayiwamu ebiyinja ne bateekamu bi road blocks kati ng'engeri yonna ey'okutuuka ewaffe olina kulinnya booda so ewa booda adantambuza tubadde tuvayo nga baŋŋaanye ewaka nange nimbaliwerekerako okutuuka ku motoka yange ne bamukwata ne bamuteeko booda ye ne bamuteeka wansi wakabaŋŋaanye ne mbabuuza omusajja akozaaki don't talk here we will arrest you to cause empolampola kyenjagala mumpe ensonga lwaki mumukwata so bwe twabeeredde awo abantu era nga beeyongera okukuŋŋaana nange nennemezaamu ne nga siina wendaga mpaka nga mutadde omuntu wange ko nadde siina ndaba tebalina nsonga gye bampa lwaki basibawakuuta. Tulabe bakufulumiza ekibuga mwe wazaalwa Sembabule ne bakufulumya paka mu Masaka tawuni bwe kiri era naye kyemukoze munnyongedde amaanyi nkiddamu bannange temusobola kumbuba waffe nja kufa n'omuntu bawe banziika kozi mugobe abavubuka bonna obamu abantu bonna musemba bule mugyesigalize era tumanye nti muwande bataata naye nze okungoba mu nnyumba ya kitange mwebala okumpa amaanyi ago kubanga omuntu wajjira mu kompawundi yo n'akuweeramu amateeka kiba kiragira ddala nti ensi tuli ku bwongo. Bannasembabule abatasobodde kuwuliriza bigambo bye ebiwoomu oba wabubaka ki? Munywereraawo nze sigenda kusuula mukono era nkyabali mu nnyo nkigenda babeereramu nnyo ensonga wadde tetuzogeddeeko manyi muzimanyi ku mitima kyannaku nnyo nti disitulikiti namba nga bwe bajogera nga bwe buli kikeeyo tetulina wadde na dwaliro tetulina wadde na yunivasite nze ndi mwana muyivu era nandyagadde abaana b'Essembabule babeere bayivu tubeeko kye tukyusa ewaffe ino kyannaku nnyo nti Ssembabule disitulikiti namba tewali na ambulance eyinza kutaasa mukyala azaana ku makubo amabi ge mumanyi tetulina ddwaliro omuntu alina ku transportingibwa paka Masaka Uganda tuli ye bannange abazadde muli mu tugoba waffe mutuwemukidde misana kuba kati mmwe kennyini mwabali mutuwemukira magezze waka siina muntu yenna gwe mpisizza mu maaso bwe mbadde ndaga mbadde ngenda wa kitaawe ate obadde na mu luggya lwammwe mu luggya lwaffe ng'era nze kwogerako n'abantu ebibaluma kubanga bingi nze omuyibbanga lennyimbiddde awo waffe kitange teyandibadde wantunga naye lwakuba mwemaliridde mwefudde bannakyemalira mulaga nti ensi efuuse yammwe katulabu bamuli gikungula yalabbi Nina tulabyeko nga we badde bakwatidde ng'ate ab'NRM bo bali escorted by police babadde babakuuma n'obubakuuma ng'ate be bali mu kuteekawo ensasagge nga balina obukuumi obw'enjawulo naye ffe bwe tulinga oba abakoze eki bannange nze sikirabanga abalala bandikikoze naye mwabatuzaala
mwe abatugoba mu waffe mwe mugenda gisigala oba mugenda gikuba. Nina, olinawo akagambo konna koyinza okusindikira eri abawagizi bo bw'obadde ozza okusisinkana bwepo n'abazadde because tulabye bakututte misinde tosobodde na kubasiibula oba kubabuuzaako bulungi? Sisobodde kusiibula kitange wadde mange era bandekedde ennaku kimakuba simanyi bwe ngenda kuddayo simanyi nabo kyembaleke gye bandobooleza simanyi bana bannamateeka oba nabo bwe bati bwe baniriza abaana baabwe nga bakomyewo ewaka ne mubagobaganya oba nabo nammwe omuntu omwana ow'ewaka bw'akola kakate alina sooka okugiyita mu mateeka oba aba amenye mateeka. Nja kusaba kubuuza ddi bwe twatandika nti newoba okozeeyo akakola oti ogenda kubuuza ku bantu olina sooka kuyita mu mateeka kusaba poliisi sikadde sirina lukuŋŋaana lwekuwuliryawo ngenze kulaba bantu naleese sawundi because njagala kuwulikika abantu babadde bangiko era ndi muyimbi njagala kubasanyusa. Ekintu kya clearance kino poliisi yabye kibadde kyetaagisa okubeera nti abantu okuteekako embeera ne beekwasa nnyo ekintu kyokka nti obadde weetaaga clearance okuva mu poliisi. Ibra mbadde neetaaga clearance yaki nga ngenda waffe nze nnyina n'ebintu bye mbadde nsitulidde abantu bange tebaŋŋanyiza nakubibawa ennaku ennuma kuba nze mbadde nnyimukira bantu bange bantu bawaka nzawe banziika era ngenda kufiirawo mbalayiro. Kino kikwadde kya buyiga ki oba kifaananyi ki kyekiraze? Ensi yaffe baagiwanda kuba omuntu wajjira ne mu luggya nze waliwo omusirikale azze mu luggya mu nnyumba ya kitange mbadde neesibye naleesu kati asange bwereere nampeeramu amateeka sikirabangako kintu kya buswavu gyendi muwemuse gyendi nze era simanyi na kifaananyi kyemundekedde era kyemulekedde bavubuka kubanga abavubuka bannange babadde bazze twogereko nga basanyufu nti edudde okuddemu naye bwe mutwe mbawamukidde mwebaka. Ekirala Nina, abavubuka okubasibirira entanda obutaddamu kwetiiririra olw'okuba babagambye muveewo. Kyemulabyeko kimala kati tetusobola kusuula mukono bavubuka bannaye tulekerawo okwetiiririra nze ndi just mwana mwabali mukunteekako embeera muli bazadde muyina abaana era mubeera n'abaana bamwe nange mbadde ngenze wa kitange nange nfune ku mikisa ento mbeereko naye njogereko naye awulirize endowooza zange ampe ku mukisa mbeerewo ku nseera naye nemunzoganyanga omwana w'omuna mwebale ng'etambula ku mutimbagano ng'omukyala agenda okwesimbawo kuba umane mupya wa Ssembabule tugambe nti waliwo ayeegwaniza ekifo ekyo nga yayinza okubeera ng'ali mukukulirira empindi okutuuka n'okukulemesa okubeera ng'okyala mu maka ga taatawo. sikiwa naye era nze kisuubira kuba ino politics naye ekyo tekisobola kunzija ku mulamu kinyongedde amaanyi.